Tuliku Ugandan lifestyle mwebali nyo okubanga mtu goberida anze waso Emmanuel katugende direct kunsonga zomkuru Bujingo Aloysius Bujingo Aloysius pastor okuvali ku Canaan Ministries Canaan Land HPM mwali omusajja oyo eyekolera nnyo mwako guwedde oluvannyuma lw'okubanga yayawukana ne mukyala we gwe yatandika naye mukyala Teddy Naluswa olw'ensonga ze ziyabanga omuntu n'ensonga za Teddy bali magana after 29 years emyaka 29 giba mingi nnyo la emyaka gibamajibama lambufumo sina bana jiweza njaji bwa ke myaka nga musambu ekitone nnyo okujitukamu kakati ono yafuna omukyala omulala manyikiddwa nga Susan Makula ono nga yasoka kubeera mukozi munne eri ewa ku Victory ku Radio Impact then ne bajanga batambula mpola mpaka Bujingo byayitamu n'azimba ebibye okuli Salt Media n'afuna ono omukyala kuba yali amumanyi n'amuleeta abakolere n'amusanyusa n'amwagala n'afuuka mukyala we abaganda baalugera nti wasa mukwano gwo n'emisaki yabiyimba we twogerera omukyalo nali tumbo tekyali yanga olubuto lukuze anatera okuzaala esaawa yonna ajja kuba ateekawo bebi owa Bujingo sina kindi Saalongo ayinza ovukirawo Saalongo omukyalo ono nga bwe kiri nti sente diriwo abaganda basoga batugamba sente diriwo tekitegeeza sente weziri omukyalo ono baamukutte nga bebe bwatera kukikola n'akwata zuwe nawe ne Bujingo yakutte Teddy we means not Teddy Susan we Susan Makula n'amutikka mu ndege n'amutwala e US gyagenda okuzaalira era awe twogerera yagenze for maternity leave ne ku mulimu yali awumulamu nga takyakola yagenze mu labor ward ez'omu America gyagenda ozaalira awo ensi wetu wetuuse tulindira bebi ono agenda okubaawo esaawa yonna Teddy mukyala Susan Makula gwagenda okuzaalira Uncle Bujingo yasalawo tandike family empya n'olamu bukyuke eri abaana be bana yabalekera omukyala okuli abaana be bana kuliko n'omuto ennyo n'abakulu basatu abo yabaleka ne family n'esigala mbyayo n'abawe ebyabwe n'asalawo akyusa obulamu bwe atandike family ye endala ne mukyala w'omupya Susan Makula tukuweshingira family nungi ono kanuza yafuka mama w'ekkanisa omupya yagenda okubanga akikwasaganya ne mwami Bujingo n'okukyalanuza kukyala kwali okagwadda bebi wanaamala okuzaalibwa nga tolekera mbaga eri kakundi mugirinde erijana kumenya ebitoke si bitoke byokka wawola n'emivule ejijja kumenyeka so omwana ono abali mu America mujja kwamusomola bako kuba gye yagenze okubanga azaalira okuzaala omwana wa Bujingo ajja kuba boni wa kumeka oyo taba wakutaano fifth born naye mu Makula ajja kuba first born wa Bujingo awe tugera so bwe kutobeguli yali mu America tugera kati era some of the pics muzirabyeko mukuru weekly first day nga teka kuzaala yali maternity leave sawa na tukwagaliza mirembe ate labor ward yo jivemu ngo clear steady nga tewali kiganye